Too irrelevant. Kati ng'anoonya, omanyi batuula mu magezi gaabwe ag'ekisirwa, mu magezi gaabwe amasiru, kuba talina mu magezi, magezi oyo gaalina masiru, magezi g'amasiru. N'atuula ndowooza ne bamugamba okudda engulu, omanyi kino ekiwala kyekiriko, kati kyogereko. Ate n'amala azanga n'akomawo n'agamba mbu simanya nga munze nnoonya talkability. My friend, n'okwogerako kinswaza. Me being that I have a profession, nasoma, am well learned, okuba nga njogera ku ggwe ekizezengere kimmalamu ensa, naye nakikola because abantu basirise nnyo. Wati yagenda nayimirira mu Luwilight, amuvumidde omwana buli kimu, ate amugamba munkwadde nsibyewo sente bwe sigwe we sikkwata. Ebyo genda obitiisetiisa abaana batanaba kuyiga. Bamusiba. Nga bamusibawa? Nga bamusibawa? Nkimanyi, naye mbadde manyi bamusiba. Shia, tebasobola kumusiba. Omanyi bano abantu balowooza lino eggwanga balinako Okitegeera? ekitundu. Kati yagenze egobesa mwana w'abendi ye ku session kwatuula n'avumirako n'oli munne bwe bakomba eminyira. Lwaki mmwe tebannabagoba? Eyo session ekisooka ya ddiini, okiwulira, naye kwe batuula ne bavumirako buli omu mbu ono mubi nnyo. Kakati mukwano, njagala okukubuuza, mwami Ssenkubuga, I'm going to mention your name, we wali onvuma obubi, wali weetunuuliddeko mu mirror? Have you even woken up one morning and looked at yourself in the mirror olyoke onvuma obubi? Muleke, musajja mukulu. Ne waaba mukulu, nze waffe si yakulirayo. Obukulu bwe buyamba because batugamba obukulu magezi, naye kakati kinakola kitya nga gwe omuntu omukulu owedda bwotyo bwotyo bw'olowooza? Musonyiwe ku Nze lw'omwana. Nze nali sijja kumusonyiwa. Regard alina okubeera nga mu mutwe gwe akiteekamu n'agamba ono omwana atuuse okuba omuzzukulu wange. That man can be my grandfather. Yagamba ki? Baali batudde, ono aba ayogera, ono non living thing aba ayogera ng'ayongerezaako mbw olina gwe wayogeddeko, naye ne mulaba nga nga bw'onyinyibala bw'oti otunula nga ekkanzu enkadde. Bambi nze omuntu, let me tell you guys, njagala Ontunuliza mujjukire, kamere. njagala mujjukire nti siri muganda. Ife ewaffe omukulu asobya, me, my parent apologizes to me ng'akoze ensobi, naŋŋamba, "I'm sorry I did this." Nange namala naŋŋamba, "But you shouldn't have told me this and this." Nemugamba, "Okay mummy, I'm also sorry I told you this and this." That is how our family works. Ewaffe tewaliyo mbunno omuntu omukulu agenda kugamba, "Ha, ondabye mukamwa nkalabamu akamwa nkalabamu." Bannaaye, nkalabamu era nogeza wegalamiza galamiza nogamba, "Ndowooza kati onkube." Nja kukuba, nja kukuba, bannaaye. Executive Media. Focus, innovate, succeed.